Oli ku Ugandan lifestyle. Webali nyo okubango tugomerera. Amanya nze waswa Emmanuel. Twina Rose Constructions kuzira musanvu munana munana chinana munyasanvu mwemu chenda mutano ku Facebook waswa Emmanuel mbera oja kujonsanga iyo. Onakula lero na President Museveni. Jukira limbitundu byo mambuka ali mu Sabine region ali koti deyo. Jiage jali mukubira campaign ze. President Museveni yakulembera eggwanga lino wabula tubera mu campaigns tuba tumuyita candidate Yoweri Tibahabulwa Museveni erinnya eryokusatu wali mugattako omulimanya ennaku ezo era nga yasemba wansi kakonge y'okumi n'ogumu. President Museveni okuva onaku lweggulu olebe byabaddewo byonna insurgences violences okuba emiggo okwekalakasa n'okukwatibwa kwa Bobi Wine okwabaddewo mu ggwanga yabadde asirise nga talina kyeyayogeddeko mu Luganda kyoyinza okuyita okupowa yabadde apo yemu ng'alinga atabiraba songa ensonga yabadde azekinneenya. President Museveni akoze speech onaku lwaleero mu speech yabadde akolera abantu b'e Kotido mwatadde ne speech eyogera ku byabaddewo olunaku lw'eggulo mu ggwanga. Okusinziira ku President Museveni ekisooka kya byonna alalise abo bonna bonna abavuganya government n'abataddewo olutalo olunaku lw'eggulo n'abalaalika n'abagamba nti muyingidde mu kazannyo akeeruweero kasinga okumanya obuzannyo obulimu okukubagana n'okukubagana bwemu ku buzannyo bwe bwasinga okutegeera. President Museveni alalise n'agamba nti yenna eyatandise ekikolwa kino eky'okwekalakaasa ekikolwa kino ekyokuteekawo obujagala omuggwanga kajja kumujjuutuka. President Museveni ayongedde mu maaso n'ogeranaalika n'agamba nti bamanyi bulungi nnyo nti abantu bano ebiseera ebisinga bayita ba idiots ne hooligans nti bali funded oba bali supported okuva ebweru w'eggwanga baagala okutawaanya emirembe y'egyagamba gye yaleeta egyakamala emyaka 39. Takomyawo n'agenda ku abo abaalumbye era abatandise omuzo gw'okulumba abali mu t-shirt za yero oba abawagira NRM n'abagamba nti very soon you will lose the appetite nti ojatuuka ekiseera ng'essaati ogirabako naye nga tokyasobola n'agikwatako ng'oluzize appetite ey'okulumbaga n'abawagizi be. President Museveni agambye nti essaati zo ne baana bazivuddeko ne baana bazitadde bali ku bbali mujja kuba temukyasobola kuzikwatako nga appetite yabaggwadda appetite fukosegana na kibooko n'ebisigadde eky'omukimanyi. Takomyawo n'agamba nti tukimanyi mwagala kuteekawo obutabanguko n'obutakkaanya. You want to create violence to make sure ndi okulonda kusazibwamu okwa 2021 ngenda kuzomezi 14 Januari. Naye agamba nti babalimba no one should deceive you, no one should fool you. Okulonda kugenda kubeerawo ate tugenda kuwangula okusinziira ku President Museveni bwati bwagambye. Abalalise n'abagulira amazima nti okulonda teri agenda kuyimiriza. Okulonda kwa 2021 kugenda kubeerawo ate bagenda kuwangula. President Federal Government bonna baagala okuba campaign. Yandi agadde akunganya abantu ebyalo n'ebyala biteeke wali. Naye mbu ye nga President w'eggwanga ne NRM basalawo bategeke akalu kano ka scientific okusobola okutaasa obulamu bw'Abannayuganda obwazingibwako ekirwadde ekya COVID-19. Balumirwa eggwanga eno tebaagala ggwanga lifiirwe muntu n'omu. Tebaagala bantu baffe. Kyobola ba akalulu kali mu mbeera ya scientific. Agamba nti bandyagadde nnyo kibeere kityo. Nandi agenda nnyo okumitinga abantu abasigadde naye balemereddwa. So alalise n'agamba nti mwenna abalowooza nti munaatabangula emirembe mujja kuluwulira olubabu mujja kukifuuwa nga mukizza munda kijja kujja nga kyokya okusinziira ku President Yoweri Kaguta Tibahabulwa Museveni candidate avuganya ku lwakadi ya NRM bwati walalise abo bonna bonna abakozi b'effujjo n'ebirala. Ku kiwandiiko kye kwekwega Senate wandike ekivudde ewa minister akulembera ensonga z'amawulire omukyala Judith n'abakoba ngonera MP ndoza twala abakyala bitundu by'emitiyana district. So bwato bwalalise
kitegeeza ki nti abonna abali mu kwekalakaasa omuzajjo ne kisooka muyeekera kati waayo obulamu bwo knowing what will come next how together bwe kutebeguli so speech gyakoze ebadde nkawo eyina kyeindicatinga so kati wonawo oli beera nga matu maggule nga bebekulu bwe yagayimba amatu gabeere maggule osobola okubanga ekintu kino kitegeera bulungi nnyo laali kamunaala alike munne nti omusajja abagambye omuliro gujja omwoto ogenda kwaka wano singa efujjo lyeyongera that is President Museveni ng'akulembera eggwanga bwatyo bwala alisa abagambe buno obuzannyo bw'emizannyo bwe tusinga okumanya ze nakuba emmundu eruwera emyaka mukaaga ngumi eggwanga emyaka asatu manye ekyokkola nze wasemanula.